Honorable kati omusima omugobye. Ulira lwaki abantu beerabize nnyo. Wallahi. Okuba nnyina enjawukana ne gundi naye no my friend you don't wake up in the morning n'ogenda n'oyimirira n'ogaa nti ekifo kya Mpuuga kikalu no. You know. Mpuuga mobilized money you man my brother. Kona onyo. Nga wali onoonya bunoonya kuyingira mu by-election Butambala no bwe bakutenda okudduka toyita wammwe no. Kabampaane yafumbisa omuntu egundi. Omanyi bayinza okutenda okufumba n'osiika eki n'osiika empafu. Onawe tetugenda yeeyo. Wabula mmeza yakahona le bayogere. Nzaayogera my brother nzaayogera no. No, my brother. I can. Kabampaane n'okwagala obuganzi does not make you become stupid. Until you forget. Mbu mu bifo ebikalu Mpuuga ekifo kye kikalu stupid. Kikalu kyawa. You're stupid. Kuba oyagala okugula obuganzi. This man ajja mu babaka nga otonnaba kuyingira mu by-election. Atukuŋŋaanyaamu ssente n'ebikola ajja akunoonyeza akalulu oyingire e Butambala no. Obusiraamu tebutubuulira kubeera beerabize no. You might have a difference with your brother. Oli alemereddwa okyogera. Gwe ayagala ogula obuganzo zo ogashinze rubbish. Spewing nonsense. Olw'okuba onoonya okugula obuganzi. Kwegamba ekifo kya Mpuuga kye kitali kikalu. Ekifo kyali eri ekaberebere alonda obulonzi kyo si kikalu. Kwegamba mwanguyirize mangu okujjuza eky'omuntu anoonya electoral reforms mu kifo ky'omuntu ajja n'alonda bulonzi Nedda. Ekigendererwa kyammwe kirala nnyo ate muli beerabize nnyo. Lwaki muwemuka nnyo okutuuka ku ekyo? Olw'okuba mwagala babawulire nti muli baganzi. Bagenda kuwaaki akafo ke bakwazise. Siraamu agamba omuntu yenna la yashukuru nnansi la yashukuru llah. Omuntu atasiima muntu tayinza kuba musiimi eri Allah. Bino byenkubuulira mu palamenti ya ggwanga. Ebifo by'obukulembeze babifudde bya Thanksgiving. Saagala genda yeeyo naye ekintu kye nkugamba very disrespectful. Mutudde mukuba mu ngalo mmwe mulijjawo emikwano egigenda obbesiga mu bulamu bw'ensi. Because politics is there but who is your friend? Mugenda kujjawo emikwano. Thank you. Webale. Mwe mwannyinaze mutudde mukuba engalo. Gwani agenda okwesiga akubeererewo mu kiseera ekizibu. Nze kise sirabye mu palamenti awo ng'abantu bagamba banyambe bagende ng'ono omusajja loopu Mpuuga agenda okugirayo abo ssente bagende babajjanjabe. Byenjogera mbirinako obujulizi. Mubakuba mu ngalo. Mbwe ekifo kye kikalu muli beerabize nnyo. Abantu ne baga abantu baawano beerabize nnyo muli beerabize nnyo. Abo nno abakonkona abo be baali ku ofiisi y'omusajja. Honorable Gweropu omusimanyi omugongo gunnuma. Genda maaso Honorable. Nawe tulido ojubisa kiraki ojubisa. Bwe Maria Sirika Honorable ayogera bintu byankizo. Tuleke nawe tuleke. Ayogera bintu byankizo. Tuve mu byobufuzi tubalirire omukwano. Tuvaliwinga omukwano. Tulida Sirika Honorable ayogere. Mugamba. Honorable ogenda mugamba otya? You're very stupid. Yogabirawo ebifo. As if there are no voters in that constituency.
Tomanyi ono yatusanga tuli batono wano mu Buganda bwe bajja ne tufuuka bangi naffe katumwebaze mbu tumusasulemu ekifo. Arrogance and stupidity. Kweganga bwe mwatuddewa ne mugaba ebifo. Nze honorable mbagambye waneno nti ababaka basinga twaronda babbuloka mu parliament nga bawa. Oli n'ayimirira n'okuyimirira sima waliwo akampeereza n'aga nti sebo wulira omwami ono. Oli n'ayimirira n'abaako ne gwaga nti tugenda muwa ekifo mu Kampala Central mbu tukimuwadde. Akakamanyiro katandise ddi ako. Okitegeera. Therefore tugenda tumuwadde n'ekifo tumwebaze. Balinga be batambula n'emitwe gy'abalonzi. Wait a second. Dindako, you think voters in Kampala Central are stupid to that extent nti mubagano mpaga ono tumuwadde wano? You know. Mwe muweera abantu b'omu Kampala ebifo. You know. Waliwo omuntu gwe mbadde sigenda bugenda mu constituency yekkolayo nnyo campaign. Edimeza yanjagala nkubuulire ndi kuno. Omuntu oyo bw'atamenyewo kigambo kye yayogedde ne yeetondera abantu kyogga nti nze ono tumuwadde. Mugabanya bifo nti ono tumuwadde wano. Abantu b'omu Kampala Central mwe mu kibiina kyammwe tebaparticipatinze na mu primary kusalawo. Wabula waliwo abaatudde ne baga nti waliwo yatusanga wano nga tulina ebifo simanya 18 kati tumuwadde ekifo mu Kampala Central okumwebaza. Mu Buganda tukuwadde mu Kampala Central. Is that what? Kwegamba, that is how stupid you think people of Kampala Central are? Kakati mbadde nsirise. Ekyo tekijja kusoboka. Quote me from here. Nga bw'ompulidde mu Kampala Central simwe muleeta buli gwe musanze nga mulina gye mumulonze ne mumugaa tukuwadde ekifo. Gamba Kampala Central tebakasukamu kasasiro. Njagala ompulirize. That was the most stupid comment I've heard from a leader. Mboba tutya, oba baagala, oba tebaagala, oyo rabbiso ojja genda omwogerere ewammwe gye weesimba. Oba tutya. Nedda baaba. Kakati ngenda kutambula. Mbadde si ono true leader akimanyi mbadde sinawa tayibu Kampala Central. Si bwe kiri. Kimanyi bulungi siniya. Si bwe kiri. Kakati njagala situkirawo. Mu weeks zino eziddako 3. Webale. Mu weeks zino eziddako 3 ngenda kutandikira Kamwokya. Nabagamba Kampala Central si abatongo. Kampala Central nga waliwo abajega abayimirira ne baga nti babagabidde omuntu abakulembere. Tekisoboka tebakiddanga namu saagala nakiwulira. Bobaloza Kampala Central eringa bino ebirala bye bagwira. Ekutubbe ejja ngenda kusaalira mu kitundu ky'omukulu oyo. Ekireru sirika tubulire omubaka ng'ayogera omanyi ojubisa nnyo. Ngenda kusooka ngende waliyo emizikiti egiri mu kitundu eyo. Bangaye tegirina mazzi. Endalala tanka yafa. Bagabana ne baweereza omuntu nti ono tumwebaze era tumugabidde ekifo mu Buganda, tumugabidde Kampala Central. Stupid. Babi honorable genda maaso. Honorable okimanyi sikulabanga okeera sikuliranga konga oli musungu wa voti. Let me tell you, ekintu kyonna eky'obujoozi Olane Museveni amazaama emyaka 4 mu bukulembeze cannot make such a statement. Nti ono liwadinze constituency yammwe. No. Ekisooka ekyo kyekiraga nti omuntu yenna asobola kujja kujoogera abantu mu eno region. Stupid. Akolemu kasasiro gwayagala.